my god, bakamu kuyona duka nechipande cha Bobby Bambi. Iba na ye government. Nulabo msirikali wa mkuma. Uya yagala mkuba, yagala mkuba. Duka, duka, duka. People power, our power, people power. Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe. Ekiwamba abantu nga kikyagenda maaso mu ggwanga lino erya Uganda nga drone zikyeyongera buli lukya okubanga zibuzaawo abantu ate n'abantu baabwe ne famire z'abantu abawambibwa nabo buli lukya bakaaba babuuza abantu baabwe nga tebabalaba. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero avuddeyo n'abaako kyayogera ku nsonga ezigenda na maso mugwanga olunaku olwalire ku kitebe kikulu ekiri Emakerere Kavure omukulu ono avuddeyo nayogera ku nsonga ezige na maso mugwanga lino Uganda okuli amabanja agatuga bannansi nga buli lukya amabanja geyongera gebabanja eggwanga lino Uganda. Obuli bw'enguzi weeyongera obubbi mu government nga obuyambi obuve bwerwe eggwanga okujja okuyamba bannansi mu ggwanga erya Uganda nate tebutuuka ku bannansi buyina we bukoma ate bali ne babweriira ne babuzannyiramu ate bannansi ne basigala nga ate bagenda maaso n'okubanga babonaabona. President Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'abaako kyayogera ku nsonga ezo era avuddeyo n'abuuza poliisi lwaki tereeta alipoota ku bantu abagenda maaso n'okubanga bakubibwa amasasi mu ggwanga lino Uganda wabula poliisi tereetangako alipoota entuufu eragira ddala abatemu gye bava. Teragangako alipoota eraga nannyini munda ezo ezigenda maaso n'okubanga azihi kuba abantu amasasi nga buli lukya poliisi eyongera okubanga ewamba emmundu okuviira ddala mu bakalamojja n'abantu abalala ab'enjawulo abasangibwa n'amasasi bakwatibwa ne basibibwa wabula ekitabantu kikyagenda maaso mu ggwanga lino Uganda. President Kyagulanyi Ssentamu yayogedde ku nsonga z'omukulu Pastor Bugingo abangi kwagenda maaso n'okubanga babanja Pentagon. Pastor Bugingo nga bamubuuza ssente za Pentagon gy'ayina okuzimbira abantu abachachi wabula nga Pentagon eyo terabika wabula gye buvuddeko Pastor Bugingo yakubiddwa amasasi mu motoka ye omwafiiriddemu n'omukadde w'ekkanisa naye nga yabadde musajja wa SFC. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu avuddeyo n'abuuza lwaki poliisi zefulumya alipoota ku buli muntu akubibwa amasasi. Tujjukira bulungi nti emyaka egiyise mabega Katonde n'omukulu General Katumba Wamala naye yagenda maaso n'okubanga akubibwa amasasi yafuna obulumbaganyi okuva ku basajja abaali ku boda ate ne bagenda maaso n'okubanga bakuba amasasi emmotoka ye era mwafiiramu muwala we. Kakati His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yeebuuza ebibuuzo bingi lwaki poliisi tefuna alipoota entuufu ku batemu abagenda maaso n'okubanga batigumbula abantu mu ggwanga lino Uganda. President Kyagulanyi Ssentamu agambye nti kyonna kye bakola baagala okubanga ate batuusa obulabe ku ba opposition leaders mu ggwanga lino erya Uganda naddala National Unity Platform era n'asaba bannansi ate ng'abakkiririza mu kibiina kya NUP okulaba nti beekuuma beegendereza olw'ensonga nti bandibanga ye target naye nga balaba nti oli yakubiddwa naye nga bo target entuufu ye National Unity Platform. Nga Uganda erimu kubanga yandiza abagenyi abajjo kubanga beetaba mu lukungaana lwa namu wetwogerera waliwo ekitundu ekimu nga ebitrakta by'aba China
bigenda maso nokubanga bitekebwa ku nguudo ezo ku olugudo runo lwe lugudo ora 8th Street Kampala era kigambibwa nti walabiseeko ebimotoka bino ebizimba enguudo. Tujukabunye nti tumaze emyaka mingi nga waliwo potholes mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga lino Uganda, wabula waliwo obunkenke obw'amaanyi era bagenda maso nokubanga bateekawo ebimotoka ebitereeza enguudo mu bitundu ebimu ebyenjawulo. Era kigambibwa nti olugudo runo batadde ebimotoka lwe lugenda okubanga lukozesebwa abantu abava ku Non-Alignment Movement NAM Summit nga bava ku Speak Resort Munyonyo nga bagenda maso nokubanga bagenda mu zi hotels mu bagenda sulo kuli Serena, Sheraton ne Africana. Kigambibwa nti kati we twogerera enguudo ezo bagenda maso nokubanga bagezaako okulaba nti bakola ekisoboka kyonna okuzitereeza. Deployment yo ya amaanyi mu bitundu ebyenjawulo mu ggwanga Uganda naddala mu kibuga Kampala nga we twogerera amagye ge gali mu buli nsonda mu buli kasonda kuna mu ggwanga lino mulimu amagye okuli awali bus awayimirira emmotoka amagye weegali bayiyewo amagye mangi mu buli mu makoona gonna awayita emmotoka gonna waliwo deployment n'enguudo abakungu bano ze batagenda kukozesa amagye wona weegali bagenda maaso n'okubanga bakuuma era wetwogerera deployment ekyali y'amaanyi mu buli nsonda ate n'enguudo bazikyusizakyusiza dda nti abantu abamu bagenda maaso n'okubanga bakozesa ku nguudo endala olw'ensonga nti summit eno yetabyemu abakulu abanene mu governments ez'enjawulo mawanga ag'ebweru era nga bajja kubanga bakozesa enguudo zino n'olwekyo enguudo zakyusiddwa era security nga y'amaanyi bagenda masomo kubanga bamonitoringa ku CCTV cameras bakozesa ebyokwerinda ebyenjawulo okuli screening technology okuli okebera okwekebeja buli kimu n'enguudo ezimu emmotoka zigenda masomo kubanga ziyimirizibwa mu mmotoka basoke betegereze barabe ekiri mmotoka ezo. Stay tuned and don't forget to subscribe.